Okay. Amanya agange yenze aboda mali Noel Ofumbi nkolanga senior energy officer nuclear power infrastructure mu nuclear energy department mu Ministry of Energy and Mineral Development. Tuli wano leero ku kitebe kya Busoga Kingdom e Bugembe nga tuzze kwogeraganya ne Kingdom ku power plant gye tugenda okuzimba e Buyende okwongera ku masannyalaze ku bungi bw'amasannyalaze bwe twetaaga okufuna ekirooto kyaffe ekya Vision 2040. Ministry eyina enteekekana okutandikawo Buyende nuclear power plant eri ejja kubeera ng'eyina amasannyalaze agenkana 8400 megawatts ng'ewedde about 6 units. Kati tuzze wano okulaba nti twongera kutya ku already ku masannyalaze already ge tuyina. Uganda eyina about 2000 megawatts naye nga twetaaga amasannyalaze agasinga waawo. So tuli wano kugenzana ne Kingdom nga one of the key stakeholders be twetaaga muno omulimu okutukungira bannansi oba abawangalira mu kifo kino eky'Busoga. Kati eno power plant ejja kubeera ng'eyongera ku masannyalaze obwedde ge tuyina. Kati lwaki Buyende? Buyende twatwala eggwanga lyonna nga ekifo kye twali tulina okukoleramu gino emirimu ne tulonda ebifo 8. Buyende was one of them. Ne Buyende match the best kubanga yali eyina stable rock eyina good stable geological conditions. Kino ekifo kye tulimu eky'Busoga eky'Buyende tewali earthquakes ate nga mu nuclear twetaaga stable regions so that tubeera bizibu nga bwe twalaba mu Fukushima. So twalaba wano nga walungi nena wano e Buyende e Kasato mainly waliwo amazzi agakungaana okuva River Nile ne Lake Kyoga. Gano gatuyamba okufuna amazzi aganaatuyamba okunyogoza, that is cooling our nuclear power plant. So byebye byatukwasa Buyende n'ebeera nga yo yagenda ku ntikko. Twakola guno omulimu ne International Atomic Energy Agency eyo ekulira okunoonyezebwa ku bikolwa ne nuclear. Ne bajja wano ne bakola expert missions ne balaba nti kino ekifo kirungi neera kisaanira fe okuteekawo ebibbiro ly'amasannyalaze nga tugajja mu nyukiriya. Kati eno projekiti eno ejja kubeera nga yeesooka wano mu Uganda naye nga nnene nga bw'okiwulidde 8400 megawatts. So tutunuulira okuzimba amakubo aganaatuuka ku project area access roads. Tujja kubeerayo ne Community Development Action Plan eneekwata ku malwaliro, ku masomero n'ebintu ebyo byonna ebikwatagana ku pulojekiti. Tuli wano leero okusaba Busoga Kingdom naye ebeereko kyeyongereza ku eri ettaffaali nga tukola eno pulojekiti nga bwe tugitwala mu Ministry of Finance. Kira kye tutunuulira twagala kukola skilling center. Ku eno pulojekiti twagala abaana b'obutaka wano babeere nga basobola okukola ebintu nga plumbing, welding among others. Ezo skills omuntu z'asobola okubeera nazo naye nazo nga zeegasa ku pulojekiti eno. Nga ministry tutunuulidde okujja okukola local content strategy ey'ekifo kino okutegeera bo bannansi abawangalira mu kino ekitundu biki bye basobola okwongerako kulino pulojekiti. Apart from tine emirimu gijja kulabika tulina okulaba nti nno bannansi biki amakolero oba obwegaso obuli muno bwe tusobola okutapingamu tubaweeye emirimu kubanga eno pulojekiti ejja kuleeta amayumba ng'abantu bangi nnyo bajja kujja okukola. Twetaaga abantu we banaasulanga, twetaaga hoteri abantu gye banaaliiranga. Mu byonna twetaaga abaana abato abakyasoma basigale mu masomero, abawala abalenzi abakyalina ebbinu nti no basobola okusoma emisomo gya science nagyo bagitwale kubanga nuclear is a science. So twetaaga abaana abanaasoma
nuclear physics. Naye twetaaga n'abaana basigale mu ssomero kubanga tojja kwetaaga ba lawyers kweno project ba accountants ba IT. So basically we need to rally the people here nga nkomeke.